gentlemen, members of the press. I welcome you for today's press briefing. So, it has not been my style to communicate through the press, especially matters touching the rule of law and constitutionalism. But in a situation where the electoral body, in particular the Uganda Electoral Commission, has chosen to communicate through the press, I've found it befitting and appropriate to reply and to update the nation through the press as I continue to pursue the request for the Electoral Commission to release academic papers that were submitted by Mr. Yoweri Kaguta Museveni in the 2016 Uganda presidential elections for nomination as a presidential candidate by the Uganda Electoral Commission. Ladies and gentlemen, this press briefing has been prompted by information circulating in the media, allegedly a statement issued by the chairperson of the Electoral Commission, Justice Byabakama, which I want to read as it is. We have found this statement in various media outlets, especially social media, saying that, let me inform the country, no one has the right to ask for academic papers of any candidate. Go to your name. The candidate must consent to ask the writing. We apologize to Honorable Kyagulanyi, but from Museveni, we will not do that mistake. This is a statement circulating on social media and in other mainstream media, allegedly issued by the chairperson of the Electoral Commission, Justice Byabakama. I want to respond to him both as a lawyer, as a Ugandan, and as a registered voter. Before I read my prepared text, I want to categorically state that the Electoral Commission or its officers are not above the legal regime and the law as established in this country. All their processes and procedure and the execution of their mandate must be in compliance with the established legal system. I will address the Byabakama as a lawyer, and I'm sure to become a judge, he was a lawyer. So I believe you will understand my message. Now that he has chosen to respond through the media, I will respond through the media. He has not come out to deny or accept this statement, and I want to presume it is untrue. But as well, I can't leave it saturating and attended to. But of course, there are several other concerns I wish to address today. So ladies and gentlemen, this press briefing is prompted by this notice circulating in the media and the fact that the Electoral Commission has not formally replied or responded to my request. So ladies and gentlemen, on 24th of August 2020, around noon, I delivered a formal written request to the Electoral Commission seeking access and copies of academic documents submitted to the Commission by candidate Yoweri Kaguta Museveni for nomination in 2016 Uganda presidential elections. Submissions to the presidential candidates and access of the said documents by the public are both the matters of law, not prestige. I complied with all the legal requirements under the Access to Information Act and regulations thereunder. The Uganda Electoral Commission has since failed and refused to formally respond to my formal request. In the past, quickly availed similar records belonging to other public leaders, hurriedly to applicants.
The delay or refusal to grant me access is illegal, questionable, and portray double standards. Ladies and gentlemen, I wish to publicly and strongly remind the electoral commission that the Equal Opportunities Commission Act of 2007 makes it discriminatory to do any act or omission or offering, exclusion or preference which directly or indirectly has the effect of impairing equal opportunities or resulting in unequal treatment of persons in the enjoyment of rights and freedoms on the basis of, among others, political opinion. The law elaborates equal opportunities as according the same treatment or consideration to all persons in the enjoyment of rights and freedoms and attainment of access to services. We have the Uganda Equal Opportunities Commission Act and accompanying regulations, which makes it discriminatory if you give unequal treatment to different persons over the same or similar matter. When you omit to do something, or when you do something, that shows that you are discriminating in the way you are doing, you are doing a particular actions or omission. It becomes discrimination, and it is against the legal regime as established in this country. I want to put to notice Justice Sylvia Bakama and the entire commission. They have no right to treat Ugandans differently. Applying for academic documents of Yoweri Kaguta Museveni is the same as the person, as the Ugandan who applied for academic documents of Ewanu Kyagulanyi Robert Sentamu, a member of parliament. Ladies and gentlemen, I want to draw your attention to the documents as circulated in the media, when a one Ugandan applied for academic documents of Honorable Kyagulanyi Robert Sentamu. I've accessed these copies from the media. A one Marema Bilizi applied and delivered his request to the commission on 11th August 2020. It was received, this is a stamp of the Uganda Electoral Commission. They received his request on 11th August 2020, requesting for academic documents of a member of parliament in the Republic of Uganda who contested and submitted his documents in 2017. The Electoral Commission, on its formal letterhead, replied to this request in 4 days, 4 days. The Electoral Commission, on 14th August, the request was received on 11th August by the Electoral Commission. They replied on 14th August 2020 to one Ugandan called Marema Bilizi in respect of academic documents of a Ugandan member of parliament, Robert Kyagulanyi Ssentamu. I applied to the commission on September 4th, on August 24th. Now it is more than 1 week plus. We are going into 2-3 weeks. The Electoral Commission has stayed mute. Same for what I'm reading in the media, they have not responded. It is now more than 20 days. They have not responded. This one Ugandan applied in 4 days, they had responded. And in 5 or 6 days, he had received the documents. Me, I'm now in 10-15 days. There is no document forthcoming, apart from what I'm seeing in the media. This is discrimination. What was the purpose of according this Ugandan? Only 1-3 days, you respond to his request. And me, I'm now going to a month. There is nothing forthcoming from the Electoral Commission. This is discriminatory. Unless the Electoral Commission had a special interest in this Ugandan, what in this Ugandan or his request? Why are they refusing to release the documents I requested for? I applied to the commission and they received it. Moreover, the lawyers of the commission, on 24th August, it is coming to a month. It is coming to so many weeks. Nothing is forthcoming. Except for what I'm hearing in this, this would amount to discrimination unless the Electoral Commission had a special interest in the papers of this particular Ugandan. Why not release these other documents? Honorable Kyagulanyi Ssentamu, submitted his academic papers. Honorable Kyagulanyi Ssentamu submitted his academic papers for election as a candidate in 2017.
Yoweri Kaguta Museveni, the one I'm requesting for, submitted his academic papers in 2016. This is an interval of only 1 year. So the period of submission is the same, is almost the same. I can't see the reason why up to now I've not accessed the academic papers as requested for. The law, I take public notice of the fact that the same Uganda Electoral Commission, using the same law, reasons and procedure, coupled with the numerous public assurances by the Commission Chairperson Byabakama, issued quickly and swiftly the academic papers of one Ugandan, Kyagulanyi Robert Ssentamu, as submitted for nomination in 2017, as requested by another Ugandan. I used the same law and the procedure. Ladies and gentlemen, the Electoral Commission quoted the Access to Information Act while releasing the other documents. I used the same law and the procedure while requesting for academic papers of Mr. Yoweri Kaguta Museveni as submitted for nomination in 2016 Uganda presidential elections. The difference on dates of submission is 1 year, one being 2016 and the other being 2017. Why delay or decline my request? Though the statutory 21 days have not elapsed, I have read on social media some saturating stories that the Uganda Electoral Commission, through Justice Byabakama, said they will not issue me the requested academic papers of Mr. Museveni, alleging the release of Honorable Kyagulanyi papers was done in error. I don't want to believe that the Uganda Electoral Commission, in charge of national elections, is alleging against itself inability to issue right information and recklessness. I don't want to assume that Justice Byabakama or the Commission is saying that a commission in charge of handling and releasing results of national election is alleging against itself that it was reckless to release some documents and now it is turning around. I don't want to believe. The Commission or Justice Byabakama has not come out to accept or deny what is saturating in the media. Yet, Justice Byabakama is regular in addressing the press. I want to assume that it is not true. He said so. And I specifically cautioned Justice Byabakama and the Electoral Commission that my request was not a favor. And I repeat, I want to caution Justice Byabakama and the Electoral Commission that my request was not a favor, but an exercise of rights under the Access to Information Act. My request is distinguishable and it meets the test of the law in this country. I did not request that the Uganda Electoral Commission authors or issues academic documents for Mr. Museveni. No, I know they are not the one who awarded academic papers. I requested and applied for access of academic documents submitted, and I underline, submitted to the commission by Mr. Museveni in 2016 for nomination, but not documents issued by the commission. The Access to Information Act specifically states that a record in the possession of a public body can be accessed regardless of whether or not the body created it. So it is not a must that documents released by the Electoral Commission must have been authored by the Commission. The Access to Information Act specifically describes what is called a public record. A record includes any document received, whether authored by you or authored by another public entity, organization, or whatever source it may have come from. And I'm specifically saying these were submitted for nomination as a requirement under the Presidential Elections Act and the Constitution of the Republic of Uganda. Requesting access to documents in custody of a public body like the commission is not a crime. It is a statutory right I seek to exercise. I'm a registered voter, I'm a Ugandan, and an advocate with the legitimate right and the duty to defend the rule of law. I want to specifically repeat, I'm an advocate of courts of judicature, I'm a member of the Uganda Law Society, and I'm a member of the East African Law Society. I'm a registered voter in this country, and I'm a citizen of Uganda. I have the fundamental right and the duty, and I have the expertise to understand, to interpret the law, and understand my rights. And I will stand by my request, and I will exhaust all available legal and legitimate means. No one is above the law. So
So I'm meanwhile considering a wide spectrum of legal possibilities to ensure that the Electoral Commission respects the law and perform its statutory duties, including offering equal opportunities or equal attention to similar and lawful requests. Why grant access to other Ugandans and refuse to respond to mine if the Electoral Commission is acting independent or is law-abiding? Unless the Electoral Commission is being used or being instructed by somewhere, somehow, what is the difference? Where is the lacuna? The law is very clear, and I wanted to specifically address the Abakama and the Commission on matters of the law and the procedure. And I'm responding in contempt because I've seen what is circulating in the media, allegedly issued by Justice Abakama or the Commission. I want them to come out and accept or deny this. I will take on the Commission and Justice Abakama legally, because they should be equal. They should accord the fair treatment in the exercise of their duties as the Commission. And I don't want to assume that they said so, because it will mean that they are reckless. And I want to assume that unless they are under pressure or instruction from somewhere, the Abakama as a judge and as a lawyer knows the law, and knows the law I cited, the Access to Information Act and the Equal Opportunities Commission Act, among others, the question of this country, among others. To the multitude of Ugandans who may have similar doubts as mine, it's worth a risk that we don't only continue to pursue the restoration of the rule of law and constitutionalism, but as well advocate for equal opportunities and treatment by public bodies like electoral commission, which seems failing on equality. So ladies and gentlemen, I was responding to, first of all, giving an update on the request I submitted to the commission, and secondly, responding to what has been circulating on media that the Electoral Commission or Justice Abakama do not intend to release or issue me the academic documents of Yoweri Kaguta Museveni, a presidential candidate in 2016 Uganda presidential elections. I've drawn the attention of the world that the same Uganda Electoral Commission, this is their letterhead, received a complaint by another Ugandan called Mabirizi on 11th August 2020. They received and stamped his request to the commission. They responded in 4 days, 4 days, in writing, signed by the acting secretary of the commission, Murekwa Leonard. On 14th August 2020, they responded to Ewan Maremabidis and accepted, issued, and guided on how to issue the documents. The same law they cited in their response, the Access to Information Act, is the same law I cited in my request for academic papers of Yoweri Kaguta Museveni, a presidential candidate, in 2016. And the interval of the document, or as to when these documents were submitted, the one of Chagurani, which were requested and issued, and the one I requested of Yoweri Kaguta Museveni, is an interval of 1 year since they were submitted to the commission. Ladies and gentlemen, I've responded, and I will insist that the Electoral Commission has no right to discriminate among a request or among a Ugandans. No one is above the law. The law is very clear and precise. The precedent set by the Commission that they can, of issuing and releasing academic documents under the Access to Information Act, cannot end by one person requesting and the Electoral Commission releasing, and they say for all the others, we cannot release. It is impossible, it will be unfair, it is outside the legal regime of this country, and I vow to take on Justice Abakama and the Commission. I want even to invite other Ugandans to join this cause. This is a matter of public interest, a matter of public importance. I want to invite all other Ugandans who want to pursue the restoration of the rule of law and constitutionalism. Me, I have not come across any academic document of the current president anywhere. And I want to reiterate that President Yoweri Kaguta Museveni has never denied that he ascended to the presidency through a war. He just came with guns, he conquered and took control over this country. Having taken over control over this country, the 1995 Uganda Constitution, as promulgated in 1995, with all its subsequent amendments, found Yoweri Kaguta Museveni already
already as the president of Uganda. So we have not seen or tested as to whether he has ever complied to the requirements of the constitution. What if we are still and we have never tested or established as to whether he has ever complied. I want to assume that Yoweri Kaguta Museveni complied and submitted his academic documents, and that's why I'm seeking the record, the public record he submitted to the Electoral Commission. Why is Justice Yabakama or the commission bothered or in any way concerned and is delaying my request? Why is the same commission which has been releasing documents of other public leaders refusing on Yoweri Kaguta Museveni, knowing that he's a public leader and is required to have these academic credentials before nomination? Is it a presumption that they actually don't have the documents? Ladies and gentlemen, I don't want to assume. That's why I will pursue the legal angle to establish the legitimate facts. I thank you. Basebo nebanyabo, bannamawulire abaami n'abakyala, tebadde nkola yange okuva inatandika ensonga zino okwanukulira amawulire. Amannya nze muwadanku nyingi, ndi munnayuganda, ndi mulonze yeewandiisa mu ggwanga lya Uganda, ate ndi munnamateeka. Ndi mmemba w'ekibiina ekigatta bannamateeka mu Uganda ekya Uganda Society. Ndi memba w'ekibiina ekigatta bannamateeka mu East Africa, oba mawanga gwa East Africa, ekya East African Law Society. Navayo ku nsonga esitambulira wansi w'amateeka n'enfuga ey'amateeka, n'empandiika nga mpya mu tteeka lye bayita Access to Information Act. Etteeka erikkiriza buli munnansi okusaba ebiwandiiko byonna eby'olukale ebikuumibwa oba ebiterekebwa mu kitongole kyonna ekya gavumenti. Ng'omuntu ng'ayitira mu tteeka eryo asobola okubisaba ebiwandiiko ebyo. Nze ebyafaayo bye mmanyi ebya Uganda, ssemateeka ng'amba owa 1995 n'ennongoosereza ezaakolebwamu agamba nti omuntu okubeera pulezidenti w'eggwanga alina okuba n'obuyigiriza oba siniya ey'omukaaga. Kyokka nga ssemateeka wa Uganda owa 1995 n'ennongoosereza zonna ezize zikolebwamu yagenda okubagibwa nga Mwami Museveni ye yawambadde obuyinza ng'ali mu ntebe ng'afuga nga n'akakiko k'ebyokulonda yakalonda. Kaakati nga twagala ffe nga bannansi, nga bannayuganda, nga balonzi, ate nga nze munnamateeka, obulawo ne bannayuganda abalala okulaba ddala mutuufu amateeka agali mu Uganda gagobererwa, n'empandiikira nga mpita wansi w'etteeka erinzikiriza okusaba ebiwandiiko, n'empandiikira akakiiko k'ebyokulonda nga mpita mu tteeka lye bayita Access to Information Act, bambe ku biwandiiko Mwami Yoweri Kaguta Museveni bye yawaayo ng'agenda okuvuganya kuba pulezidenti w'eggwanga mu mwaka 2016. Basebo ne bannyabo, okutuusa olwaleero kati tugenda mu mwezi, akakiiko k'ebyokulonda tekavangayo kunnyanukula wadde mu butongole, wadde okumpandiikira, wadde okumpa ebiwandiiko bye nasaba. Nateekayo okusaba kwange, etteeka linnyonnyola n'assessment z'okola okusasula n'embisasulira, naye paka olwaleero akakiiko k'ebyokulonda tekavangayo kunnyanukula wadde okumpa ebiwandiiko bye nasaba. Kyakubiri, basebo ne bannyabo, mbadde ndi awo nga ndaba wiiki eno yonna emikutu gy'amawulire egy'enjawulo nga giri mu statement eno ng'egamba nti akakiiko k'ebyokulonda kuliko ekifaananyi kya Yabakama, ng'egamba nti akakiiko k'ebyokulonda akakulira Mwami Yabakama yagambye nti kantegeeza eggwanga sigenda teri agenda kugaba biwandiiko byanjigiriza eby'abakandidate ababyagala bagende ku UNEP. N'agamba nti kandidati alina okukkiriza muwandiike, n'agamba simanyi twetonderako nebo kyagulanyi, naye ebya Mwami Museveni tekijja biwaayo kubanga eri yali mistake. Njagala kulowooza nti bino ebigambo ebitambula mu mikutu gy'amawulire si bituufu,
wadenga mwami vya waka mwaka chikoke vyo kulona te kanda vayo kubiegana oba kubikiriza kubanga singa yuwa bitufu baga na tunga mancha kachikoke vyo kulona kakola nagalare kari yao kakola nagalare kapala para ukamanta arabu mantazi nikagamba leo tukoze nsobi ngadiki kekategeka okulona mugwanga lya Uganda nga kekabira neliza usuzaba izabe simbi obo na kubifobyo na kana akolanga bwekati nagalare rekiresire ngabuke cyagari le ndire kugamba cyo cyashugamba kino abafe byabaka mabwe yari ga bamusabye biwandiko ebyo bwo kubakurembeze mu kwanga go bayita cyagwanyo bari center mu yasiba nga 10 kujya mawuri lenga gamba mujye musabe tugenda bibawa nakoze sete kali elimu ne sabe biwandike ebyo ewamwa byabaka ma basebo ne banyabo nze ndi ngenda mwezi akachikoke ebyo kulonda tekanda bakunyanukura omuna Uganda omugo bayita mabirizi Yemwe ya saba kachiko kebio kulonda Nga sawe biwa nikobio mkulendezo mumuguanga Gubaita chagwa jino batisenta mu Ombaka wa parliament Yateka yoku saba kwengena kuzo mwezi 14 August Omaka bili ya bili Muna kunyazo ka Akachiko kebio kulonda kamu wandi kila mbutongole Muna kunya Kamu anu kula ngena kuzo mwezi 14 Yateka yoku ngena kuzo mwezi 14 Zino ndo uzada naku satu zoka Muna kusatu akachiko kebio kulona nakaita mu musaba wandisi wako kamu andu kwa nikamu gamba tugenda bikuwa elaja angobi chime ngenda kuzo mwezi 14 muna kunyama andi basobo dogo anu kula mwami mabilizi ya saba evi wandiko vya mwami chagwa njilo batisenta mu evi wandiko vya ya saba mwami chagwa njilo vya kayo mwaka 2017 nze evi wandiko vya na saba evi mwami yowe likakuta Museveni na imu kule mbeze yabiteka yo mwaka 2016 kiasi mwaka gomwe mabega echo kubiri zinabwandikira ngenda kuzo mwezi 2 munya omwezi gwegumu omwezi kwa September 2 kati ngenda mwezi akachikoke byo kulonda tekavayo kwa nukula nsongeyo wado kunya nukula wado kumpe biwandiko baga eteka mu Uganda ligamat ensongezi fanagana kuri kitongole kya government kino zikolako mu mbera yemu tewali njawulo Tewari njawulo wakati wa okusaba kwange ngasabe papula za mwami Museveni nori ya sabe byachi aguranyi okujja ko ngakachiko kebyo kulonda ebyachi aguranyi babinamu ekigendero ekyenjawulo obanga wali wabalagira labagamba muweyo bino tebuka na bino rushte bamba biwandiko nga buri candidate yabiwayo ngagenda okuvuganya etteeka libaita access to information act eritukiriza okutuuka ku biwandiko bino ligamba nti public record oba biwandiko byabasobola okugaba byonna bye balina nga babifuna wadde nga si be babi authorizinga so ebiwandiiko by'embasaba byebyoli byeyawaayo ng'asaba okubeera nominated nze weni wano simanyi bye yasoma mwami Museveni wadde gye yasomera kati unebungisabeki ekyokubiri kuba ntegerera muno amasomero ne bye yasoma bweibanga gyebiri yensonga laki nasaba erikodi eno mu kitongole ekituufu so akachiko k'ebyokulonda ne mwami byabakama tekalina kukola mu kwagala kwako wabula kalina okugoberera amateeka agali mu ggwanga lino basebo ne banyabo ngezaako okwetegereza ebigendererwa by'akakiiko k'ebyokulonda mu butanyanukula oba okunyima ebiwandiiko naye njagala okutegeeza eggwanga ne bannayuganda nti okusaba kwange kwenasaba mwami byabakama n'akakiiko k'ebyokulonda saabeega tebalina kunyamba buyambi okubimpa bino biri mu mateeka agafuga eggwanga Uganda biri mu mateeka birambike nti ebiwandiiko byonna kasa omuntu abisabumitinga mu kitongole kyonna muna Uganda yenna asobola okubisaba era siina musango gwa Uganda mu Uganda gwe mbanzizizza mu kusaba ebiwandiiko bya kandidaeti yenna ne wabeera mwami Museveni nga we nabisaba era nsaba biwandiiko biyawayo mu kachiko k'ebyokulonda eyo liko ndibakola ki bajina ate gwanga lonali kimanyi nti bata ndikogaba ebiwandiiko yabakulembeza abalala lwaki baganyira ebya mwami Museveni nabisaba nga kimanyi era nakiteeka mu bbaluwa nti yabalonda yalonda akachiko naye ate akachiko wamala okukalonda kalina okukozesa amateeka agali mu ggwanga okulambika n'okutwala mu maaso emiramwa gyonna n'obuvunaanyizibwa bwako wansi w'amateeka sigenda kusamuka ono era nkoola bannayuganda mwenna abakkiriza mu nvuga ey'amateeka kunneegatteko
utware maso kulabanga waliwo obwenkanya obuwe babuli mu na Uganda oba equal opportunities lwaki akachiko kebyo kuloda kasosola lwaki kansosola lwaki kasosola okusaba kwange nga muwiki bire babega kaira mu na Uganda yego kawe biwandiko bya saba lwaki kasosola mubanibe bekasobola okuteya biwandiko byabwe note bya mbaka wa parliament nokanyire bya president nga bonna matabi agafuke gwanga Uganda twina parliament obale jeserecha twina executive bonna matabi mu demokrasia agabera mwa bakulembeze abalonde lwaki batebya ebya mbaka wa parliament nebagano okuteya president tugame ekyo nokuba yabalonda oba babalagidde babatiisatiisizza basebo ne banyabo saagala kuteebereza naye ndabula mwami byabakama n'akakiko k'ebyokulonda bulijjo ne ku nsonga ezisalina mulamwa mwami byabakama avaayo ne mulaba mumawulire ng'ayanukula buli kasonga ayogera buli kasonga tava mumawulire lwaki tayogera ku nsonga zino omulambulukufu lwaki tazaanukula kubanga bibamwogerako bino byonna ndiyabyogedde ave yanyonyole oba yeyabyogedde oba yeyabyogedde mmanye kyenzizaako naye mutegeeza nti byabakama munnamateeka okufuuka omulamuzi yali munnamateeka nga yali looya nange ndi looya amateeka ge musomera geegana agafuga eggwanga Uganda tagenda kutuuka akakiiko ka byakulonda yatuula eyo akole ebyayagala oba byebamulagidde nze mmujjukiza alina kukola biri mumateeka era okusaba kwe namusabye ebiwandiiko bya Mwai Museveni nga public record alina okubimpa wansi wa Access to Information Act era eggwanga limutunuulidde anaaba ayolesezza obutali bwenkanya anaaba ayolesezza obulyazaamaanya anaaba ayolesezza nti oba oliawo yalina ekigendererwa kubali byayishubinga ng'ono yetaagala bita ate nange kimpa okutya ddala ebiwandiiko bino gyebiri ddala ebiwandiiko bino gyebiri kubanga ebiwandiiko bino nsonga nkulu nnyo omuntu gwe nsabako ebiwandiiko era ndabye ku social media ng'akyali mu kuwoza banzaala wano bana ndi munnayuganda kati nze w'ebiwandiiko sinaba nakufiibwako kakiko ka byakulonda ye nanyini byatandise kuwoza ndi munnayuganda bannange banzaala wano ekyo kirungi ne njagala nnyo ku biwandiiko bye kubanga okubeera pulezidenti w'eggwanga tekimala okuba nti oli munnayuganda wabula olina okuba nga wasoma ng'owezezza emyaka nga watuuka mu siniya ey'omukaaga oba elevo ekyokubiri tekimala olw'okuba nti luli yali yawamba tine kati atufugeo atuliza okuba nga akyatuwambye twala kulaba ddala mutufu yagoberera ssemateeka oba gwagoberera tuyinza okuba tukyali mbuwambe nga tuli mbuwambe nga tavangako kuddamu kwesimbawo tekimala newoba nga gweyinkambe nga gwe pulezidenti aliko afuga buli nomination eba yanjawulo era olina okuleeta ebiwandiiko ebiraga nti wesimbyewo ne ku national register nga kwoli so mwami byabakama n'akakiiko k'ebyokulonda bino kyemukyali mukola kyekubiira kyemukola kyekubiira butali bwenkanya bulyazaamaanya bunanfuusi nakwefuulira ggwanga mwagabye ebiwandiiko nga mujja nemawulire abyagala gyabisabe tujja bibawa olwo nga basabye byakyagulanye nze asabye bya Museveni muli luddawa ngenda mu mwezi ono mwamwanukula mbuwandiike munaku ssatu nze ngenda mwezi temunaba kunyanukula wadde okubako kyemunyega mbisoma mumawulire social media ndimugali temujja kubimba etteeka ligamba era sibagambye nti mwasomesa Mwai Museveni no wabula mumpe ku biwandiiko bye baabawa bye mwafuna nga munominatinga candidate Yoweri Kaguta Museveni tukyali bamalirivu era ndi mumalirivu okutwala mu maaso olutabaalo olw'okulaba nga tufe ffetta buli muwatu abo tulina mu mateeka okkaka akakiiko k'ebyokulonda okutuukiriza okusaba kwe nakasabye okw'ebiwandiiko bye baafuna lwaki babigaanira mwebale nnyo mwebalire ddala ekisooka bwe nabadde ntandika nagambye nti nabadde prompted n'ekiwandiiko kye nabye mumawulire ebitambula mumawulire nga bigamba nti omulamuzi byabakama n'akakiiko ke bagambye tebagenda kumpa biwandiiko ebya Mwai Museveni bye nabasaba nga bagamba nti okugaba ebiwandiiko bya Kyagulanyi baali bakola nsobi nze mbadde muzaayo mumateeka kuba byabakama mulamuzi era kufuuka omulamuzi yali looya amateeka etteeka lyayitiramu nga awaayo ebiwandiiko sirowooza nti lyakyuse mu wiiki emu Access to Information Act
ya wanika nga yanukula abali bamusabye byakyagulanye yakotinga bulungi eteeka eno era ya electoral commission zitezeka naku za mwezi 14 oli ayibasabanga naku za mwezi 11 ezo zali naku satu zokka era nada kumpewo za mauli ngagamba buli abisaba je tukoleki tujja biwayo nzokuba wenda sali bya mwezi 7 yasirikawo bino mbiso bamuchi mu mauli le nga yogedde bwati eteeka lyogera nti little number Lipe na kwa habili muru huu. Na ye, kuliwoba ngotade uche baita president uwe nkola. Onobama nukula muna kusatu ya imuwa. Na yeze, nbade nchasi nise, nga nchabili nze, ngendo kwa banga, akashiko kemio kuronda, emitumita ambula maulide, ntikaganye, elanta andise, chilambise, chiburungi. Neka matemana vayo, nga akashiko kemio kuronda, okubikiriza, obo kubigana. Chokama ambia baka matava maulide, asiva maulide, Obwese munayizi babo butongo ninga kachiko ne abero obo bika sayo gera kuchina ayogera kuchino bwe bamusabye byashagulanya yadu kulanga buli lunaku nzokufa wenya sayo bya mwai mu 7 ali mukwe muzabuza ye bulankanya so nyanu kudo kusinzira ku report eziva mauli ene ku social media ekyo kubiri ne byafaye byakolebwa ndi ole bali mwa munaku satu nze ibani ko byemba sabye bali mwa yo mwaka gumwe mabega chakwanyi kuguya wa Edward ko bamunominate kabiri 17 Ono mwai mwesebeni, mamuno miyati kapili kumina mukaga, interview ya miezi wezi, wakati wabi nebitu. Ebi wani komino, abina. So, nize mbude yunga nyanu kula, bino, no kumula wala, teteka, teli, siya ino kuhusa ina ujena jebi wandiko. Inawe masa hivi wandiko, manya, mbisaba, bino namula gaina lifairo, ndi bino biyako zesema for nomination, ibi aina. So, siya mburi ya wenda mbisaba, nize manyi nisaba kuliko di jako, di aina, Kuba eteka da access to information act. Diga amati jebaita public kili kodobe guandike vini public. Yoso wolo kola chi? Okusaba. Evi guandike vyo. Si teka ancho ino kubanga kashiko kabi ya kola kekabi ishu yuwa kekabi kola. Ni wama chitonga ni chanani chekabi kola. Kwa kashiko kebi kola ni kafuna bifune. Ngabi no bien saba. So okuba yo kuno kubala bula na kubate kaku notice. Jamateka go na. Gani kuru daru wange. Era chebali mukola. Nokubango leba mwanukula munaku satu nzenga ngena ku mwezi echo kiraga obutali bwenkanya oba inequality discrimination okusosola eteka ligamba ekisoba echo ne cha government china kusosola tekina kusosola kunza asabye ne kwani goba ino kuwake biwandiko abaffe nze yasabye amwe mu 7 ne yasabye byachagulanye tubanga bifanagana mu bwoba bitunuje mu nkola ne mu nkola Bia ukana kubanti nze nsaba bilala Nevi genje webi angi vya mateka Nola hizo wa nevi genje nilwa ebibie Echo kubili Naka chiko kebio kurona nga kasara wo Aniko kaini no kutejo handi ikobie Teka ina kusoso la Mbukawa kate ebio wa kunembeza wa munga chagula Nifuriki zaapo Nekaka no kutejo hamu 7 Enze chitegele the public should know That will be discrimination Kukuma kusoso la Ate kukuma na kutebeleza Mwachi kubanga koka ina kora nga kesimbu Nga kari transparent Juki latende wana watu mwona, ngezo kuja wano wana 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 amba. Juki wana watu mwona wana kuma president ya chunyo geno kulaka awafe. Obo kunyi mebi wandiko, chie kusakarudu wakajia. Nyesi angala kuimajini inga. Njia kule mela kuku wana zesizide kumateka angariu. Ateni sababu ya mabiga. So ndo huza kashuwa kemi ya kuronda weka wana kadamu rukufu. Nga keteka ina mche kubida, kaino kumbebi wandiko, nze nchaka kutingi na mateka. Era sangala biyabaka mademi gambo, ademu rito liki, aaa. Abebu ni wadi yuko yesi likile Ye tekali mutasa Mwemale nyo Danso mwada Amani ya sema isi mankola ni choto Ngabu wagenze no saba Mpapura za yore kakuta Museveni Banda Uganda Ne minister we Kataha bamu vosa Tusuvire okugenda era Obuze mpapura za mkazi we Mpozi ne bafi satet eti ye Omukule mbeze Obuzale we na ebu vosa Tusubire nabyo ogenda kuyamba kuba na Uganda ekibuuzo ekyo. Well, nabadde nzenga nyaga kwa nukula ku already ku kusaba ku twate kayedda. Nga tusaba ebiwandiiko bya mwami Yoweri Kaguta Museveni. Of course mfunye amalobozi manyo kubamba na Uganda kuba kulembeza abenjawulo. Naye okusaba ebiwandiiko bino so fetch kyali mu ddiiro. Biwandiiko bya president aliko oba mwami Museveni. Ya teka yo bili kumina mkaka. Na ye, tewali chiziiza, muna Uganda ye na, ni wame iranze, ukufayo, nasa hivu andiko ya mkule meze, omulala ye na. Na ye, esawe na onchari kubine bina sawe da.
naye tewali kiremera kiremesa muna Uganda ne wabera yenze okuvayo nekola kubanga obuweleza olina kubanga wasoma ne kati abamu kubakulembeze betwogera nabo n'okusanga guyasoma naye taliyo ze sinafuna yajanga amatu waye mwada ebiwandiko byonna zinasoma n'oyo taliyo ate twagala okukula ngolede yali mu ntebe ate nga yawamba muwambi era naye akimanyi bwakuza heroes jobo nakula bazira era bonna abavaayo tebasoma tebalina mpapula bonna bebaja babo emidaali bamanyi okuba emundu baalwana ne banula eggwanga bakola kye bakola naye ssemateeka ono gwenjogerako yagenda okuyisibwa nga manyi Museveni ye pulezidenti nga n'ababaka mu paalamenti yasingamu era ne nongosiza ze bakola era yasinga mu paalamenti ababaka nokola ssemateeka nga bakola mu assembly yabaka ssemateeka era ababaka abaali basinga bali baba mu kibiina kya manyi Museveni ne bateekamu ebisanyizo byebyobuyigirize tebigenda kukola ku bannayuganda balala bokka ne kubabe na ku buli munnayuganda yenna tebiri mugamba nti walwana nnyo wakola nnyo bannayuganda bangi abakoze ebyamagero bafuna midaali trophies bafuna emidaali ne tubasiima nti mwebale mwakola mwebale mwalwana ne tulina ne bannayuganda abagenzi ne badduka emisinde bafunye emidaali aba ne bayimba bafunye emidaali bannange omuntu akoze ebyamagero wabityo tabeera bubezi pulezidenti oba pulezidenti osooka kuvuganya bakunominatinga nga towaddeyo ebiwandiiko ssemateeka bamukola nsaaliyo bamukola fogwaffe gwakulwanyira nfuga y'amateeka era buli munnansi yenna ng'olina obunafu mbitabo kikakatako okunoonya ekifo ky'ogwamu mu Uganda amateeka malambulukufu mwami Museveni waba talina mpapula za buyigirize obwero si n'oba kansala tebagada omuntu yenna talina mpapula kasaba ne national ID asobola okuvuganya obwo tebuzira muntu yenna so omuntu atalina mpapula alina ebifo by'asobola okuvuganyamu naine papula aino ebifo byasobola okukola ki okuvuganyamu so obwero si gyebuli oba kansala baga likyaliyo ne mwami Museveni tewali kimuzira bwavuganya ku bwero si wano obwero akitula obwobwobwe nakasero obwebwawa kuba setehouse yo yaggwanga ey'entebe neyawa neye nakasero naye waddembe okuvuganya ku ntebe eddala yonna bwaba talina biwandiiko bwaba biyina kirungi nyavuganye ku buli ntebe gyakola ki gyayagala amateeka gano gafuga buli munnansi galambika buli munnansi si tegalina kusosola kati akakiiko k'ebyokulonda mukulu byabakama simanyi kyakyatidde naye bw'anaaba tatuwadde ebiwandiiko byenna ku 24 ne ziggwako njagenda ne Uganda yonna buli alina endowooza ng'eyange tubye kimire kakiiko k'ebyokulonda oba naabye tukajugira wabweru yamanyi naye tulina obijjayo era ntegeeza bannayuganda tinaku 24 eziggwako nga mwami byabakama tatuwadde empapula mujje mumperekere tuzikime kakiiko k'ebyokulonda kubanga eyoofiisi yaffe y'abantu yaggwanga wabanga ajirimu avudde ku mateeka mwe ssemateeka wagamba mumutaase mumununule bannansi mu luganda lennyini yezigwayo mu luganda ennaku okuva wenateekayo okusaba nateekayo okusaba mu kakiiko k'ebyokulonda ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa August omwaka 2022 mbala bubazi etteeka liŋŋamba nti nyanukudde okusinziira ku bitambula mu mikutu gy'amawulire naye ennaku 24 weziggwayo ntegeeza akakiiko k'ebyokulonda ne mwami byabakama okusaba kw'ennaku ze nakukoledde wansi w'amateeka ate etteeka libawo ennaku ze mulina obimperamu ntegeeza bannansi abalina endowooza ng'eyange ne mwami byabakama n'akakiiko k'ebyokulonda nti obuvunaanyizibwa obutaasa ssemateeka nga waliwo agezaako okumufuluma buli kuffe bannansi njagenda ne bannayuganda bonna abalina endowooza ng'eyange ekkiriza nti ebitongole bya gavumenti birina okuba nga byetengeredde nga birina okuba n'obwenkanya tebirina discriminatinga tugende kakiiko k'ebyokulonda ffenna kubanga ebiwandiiko byetusaba twabisasulira dda tugende kakiiko k'ebyokulonda atiisi mwami byabakama oba naabikanjugira mu fensi naye alina okubituwa kubanga akakiiko k'ebyokulonda kakulembera si kake ka bannayuganda kaffe bannansi ate alina okukola nga munnansi nga munnayuganda ng'ate agoberera amateeka access to information act etteeka erizikiriza okufuna ebiwandiiko ebyo limukakabukasa okuba alina ebiwandiiko ebyo n'abituwa bannansi ne bannayuganda bannange tusooke tukibe bino ebiwandiiko nabuli alina ensonga yonna ey'okwemulugunya tulowooza nti nga twagala kukozesa amateeka naye buli woogezaako okuwamba amateeka tulinaffe okuvaayo nga bannansi tulwanire enfuga ey'amateeka njagala tujagenda akakiiko k'ebyokulonda nze ne bannayuganda abalina endowooza ekkiriza nti akakiiko k'ebyokulonda kalina okuba nga keetengeredde kalina okuba nga tekasosola katuwa ebiwandiiko bya mwami Museveni kubanga
kubanga eteka wetu gamba nti ayino kubanga yali wayo nga bamunominatinga lwaki babitumba lwaki babinyima chiche bakukusa chiche bakuwese che anyaba lagira twaga twashuminga che babalagira bambe biwandike ebyo era bana Uganda ngenda kuwabiri mulumuzi wedde ko kubanga na kuzo mwezi abiri munya twatekirayo tugenda kubye chimira neze nyakade bajukizange na kulezina gwayo for our wounds for our armed byabaka manda kashikoko mwetereze gano mateka sifumbiro simakago kano kashiko kabya kulonda akasalya we gwanga Uganda akalino kugendera ku mateka akafuga enzi ya Uganda the access to information act gives the electoral commission 21 days within which to have responded. Personally, I've come up today because of the outburst in the media, alleging that Biawakama said he will not give me all it is, the academic papers for Yoweri Kaguta Museveni. But should 21 days elapse, I will mobilize the country and Ugandans with similar intentions, especially those intentions to fight for the observance of the rule of law in this country. I will mobilize the whole country and I call upon the whole country and the fellow Ugandans that the defense of the constitution is our mandate to rise up and defend the constitution and the rule of law. The laws I've cited clearly requires the electoral commission to release the academic papers as requested before. The laws as I cited and the precedent set by the electoral commission in releasing academic papers of another public leader, Chagwali Setamu, they released the academic papers within 3 days. They received the request on 11 and released his academic papers by on 14. Moreover, in writing, and they also came out in the media, they delayed to release academic papers as requested before for candidate Yoweri Kaguta Museveni. Must be intentional, I suspect maybe they are being ordered from somewhere unknown. I want to caution and put the Biawakama and the Electoral Commission on notice that once the 21 days elapse, I'm mobilizing the whole country and myself, we shall come ourselves to pick the papers officially and publicly at the offices of the Electoral Commission. I don't know how you deliver the papers, but we are going to fight for the rule of law in this country. The Electoral Commission and the conduct of the commission should not discriminate on whose papers you release or on whose application you respond to. I'm a Ugandan, a lawyer, and a registered voter with the full rights like any other Ugandan to request for academic papers for a public record as any other Ugandan. I will mobilize all right-thinking Ugandans with a similar mind who want to defend the rule of law and constitutionalism to go with me and to escort me. We go to electoral commission and demand request to receive these academic papers. If we have a command the commission no longer want to respect the rule of law in this country, we shall force them to respect the rule of law. Of course, notwithstanding, I'm also thinking and still analyzing a number of other legal possibilities. But of course, defending the rule of law starts with me and it starts with you and it starts today. We shall exploit all avenues, lawful avenues, to demand that the electoral commission respects the law and release the academic documents of Yoweri Kaguta Museveni, which is a public record in the possession of the electoral commission. Amateka gafuga, amateka mwenye sabila, gate, ne mkola jena ichabuwa kusaba, na mara yo, jone mitendela edi amateka, omuntu mwaino okusabira record ezili mikono gye kitongole kyonna ekya gavumenti. Of course omuntu yenna singa akakiiko k'ebyokulonda kewulusa ne kava ku mulamba gw'okubanga kampa ebiwandiiko ebyo nga bwe nabisaba ate nga mpise mu mateeka gonna ekisooka kye kaba kakoze kiba kisosola wansi w'etteeka erigaana okusosola mu ggwanga Uganda. Ekyokubiri wansi wa Access to Information Act baba bamenye etteeka mba ejibu ku mitenda gyeyagala okuyitamu mulimu okubanga tukyagenda mu kkooti nga kyetaagisizza okupaka akakiiko k'ebyokulonda n'abakakulembera okugoberera amateeka n'okubanga bata ebiwandiiko bino. Etteeka telibagamba nti balina okubanga bye basomesa kandidaeti gwesaba ebiwandiiko bye baafuna wabula bye baafuna nga bamunominatinga. So emiwaatwa gya kkooti migule naye migazi
esawe no tuchageza kusindikiza kachiko kebyo kulonda obuta sosola kubanga office dekalimu no kulwanira semateka chinka katako nga munansi leba na Uganda abalala so ngenda kufunga banda Uganda naye kenyini tusoka tubyeshi mirene kubanga oboli yao babulidwa yo banansanga oba office yabuze njaka tujja genda fetukolechi tubyeshi mirene nemba nukude olokuwa batazi kubisinga na maulire ebitinga na maulire ngabaga amate bajja kumba biwandiko nchaba tegeza nti amateka gampa olukusa okusabirwandiko bino era byabakama nakachuka ebyo kuloda baba tebanyambye buyambi baba batukiriza obunayizibwa bwabwe obuli mateka ekisegeza nti baba tebatukiriza obunayizibwa bwabwe amateka gazikiriza okwa wabira kachuka ebyo kuloda na yate esawe noze ndoza bana ba individuals bebobe nyine abali mukachiko bebageza ako kubanga bakozesebwa bebageza ako kwesisitaza kubanga ibwandiko bade babasaba mujasi muike emu nga babigaba lwaki bino babiganide so ndowooza nabo benyini bali namu ekigendererwa ekyabwe kyenjagala babeyo bakkirize babegaane naye nga tukyagenda mu maaso mu kufefeta buli muwaatu ogw'amateeka niwo kiba kyetagisa kkooti.